Onako olwaleero lwali badde lunaku lwa kweyagala eri abavubuka mu nsi yonna. Naye kyennyamiza nti mu Uganda olwaleero tetulina nnyo byamaanyi, tetulina nnyo bingi byakusanyukira oba byakwenyumirizaamu ng'abavubuka ku lw'ensonga ebitusoomooza bingi nnyo, ate nga tetulinaawo ssuubi nti bigenda kukolebwako mu bwangu. Bw'otunuulira abavubuka abagezezzaako abalwanyi ne bagezaako okusoma, bangi tebalina mirimu. Bw'otunula mu Uganda essaawa eno, ogenda kwesanga ng'omwana olumala okusoma, omuzadde agenda kuwunzika ng'amunoonyeza ssente, amunoonyeza passipooti, amunoonyeza visa kugenda ku kyeyo. Abagezezzaako okwerwanalwanako batandika bizinensi, emisolo miyitirivu. Aba National Unity Platform nga tumaze okwekenneenya embeera eyo yonna yonna, tukubiriza abavubuka tulekere okwekubira emiranga nga tulowooza nti gavumenti eno enaabaako ne kyekyusaawo. Emyaka gigende gikunukkiriza mwana naye tesobodde kukolako ku bino ebintu ebitunyigiriza. Tewali tteeka lyonna likugula muvubuka kwesimbawo ku kifo kyonna ky'aba ayagadde. So ebifo bino bye mulaba temubirekera bantu batatwagaliza. Nammwe musobola okuvaayo ne mubyenyigiramu, musobola okubiwangula. Mwekyo tubasaba muteekewo buli omu akole ky'anaasobola okusiguukulula omukulembeze yenna akwatiddwa mu bulyake.